TV. Your will, your choice. Anirizamu inavari kuprogramu ya Voice to the Voiceless. Nebebe Rosette Atatya Biduduma Mugwanga, Uganda. Elabu ya tutio tuingi deo ne program. Nanga onakuruwa lelo tulie no mukasambu still. Nga tuli tundu echimu ku Chisugu Parish. Eno. Loza mula ba kundi eno ngawe wali. So onakuruwa lelo tuino mchala. Mchala jaja. Kwetu sinkanye aina nayo obuzibu nga wagenda obanyonyola kamu mukisa solo kwe anjula jaja tusayinsa okulaba ku programu ya feno amanya go mukwanga kwake jaja tafali mukando origenesta koine miyake meka jaja koine miyake meka jaja kaga mu nana Akadi jaja, tusababa abatulaba, osolo babu ulida obzubuwa ina kuwa andaba. Bela soko babu ulida obzubuwa ina. Kunzini obzubuwa ndina nukwa dudubutu luzimbi jenyo. Olubutu luzimbi. Oinzo okulaga kaba antu. Engeri je luzimbi emu basolo tegela choyo gelako. Pane abatulaba. Doza mula bembeda jadimu. Olubuto lulu lwazimbye. Zolo zobali lubuto. Na inga bolwadde. Kakati mkwano kubuza. Olubuto lwatandika. Lwabanga chiye okubela bwedu. Mazumaka unu kwa kubiri. Omwaka gumu. Galuzimbye. Kakati wogenda mudwali lyo. Baku gamba nti buzibu chi. Bangamba. Na haruhu nazimbye nyama mulubuto. Bakara njende murago bandongosi kati sente sizirina enyama mu rubuto si cyenda si kiwabula nyama mu rubuto bampisa mutima bare bikindi mu rubuto bandongosi sente n'inzibura baza bagara mitwarana kakati Bwacha rumu nola bolubuto nga luzimba. Luzimba buzimbi, luzimba. Nga nubulumi bunji. Bunji nyo. Kakati wagenda koko mudwa lirori yona. Nenda musite kansula niba nsindi kamarako. Utu kamarako sirina senti ni nko mao. Ndoza watu la amulide. Mulago jetuwe sunga yetu gamba nti abwelele atuwe ntufune dagala. Ate kateba musaba sente. Taina sente. Ngao mumulaba musu uvila sente azije wadala. Jetu dukila marwari loga government. Yetu gamba katuwe ntufune obujanja vingabu abwelele. Neyo baba ganti atena ina yeyo jetu dukide wa sente. Kato ina sente tosobola kubayo. Tosobola kufuna chintucho na mumarwari loga wadala tukole tutia. Kakati mkwano, ba kugamba nti obulwadde lubuto china yenga, tewali ya dekaweke kebaku wako na. Tiba mpakaweche, banga manyonyi sente bandongosi, bagari mitukwara ana, ana sigari ni yungaja. Mitukwara ana, kurunga baku longosa. Baba baga kundongosa, bansa mitukwara ana, ana sigari ni yungaja. Nishira mokutula nuburumi bukanji bukondina. Nga tewa kuwa dea deka weke ya dechi. Tiwari tuwala kuheche bambu. Yembela. Awachala jeba itamu. Adi yao, haino burumi buwamanyo olubuto luzimbye. Na yenga ni wagenda maruwali loga government. Getuma nyiti ga government. Tewali buyambi. Naba muba gama tedagala tewali. Nye katindoza mche ulirideko ya bagambia ntibamu saba sente. Kwentu na pondo kanavayo na akomao atule butuzi. Sincere speaking, gwalie yo chinte chochi ulido chila boti ya dala. Bantu babuli jo, bali yo babo na abona. Nedagala mumarwali lo teriri yo. Yeta go kulongo sebwa, na yenga taina sente. Tewali chigenda kolebwa, kakati ba mikwano. Sababu na abadi yeyo. Ngamula veno program. Ya Voice to the Voiceless. Ne Baby Rosette.
nsaba mugeze kwa tisingo ina position jolimu mugere ku nsonga zino marwali ogabere mu eddagala abantu bali obali mbulumi babona abona dala bafa ate wali kiyamba kakati abatulaba mukwano wandiyagadde bagamba kiyo nago yagala kuyambeko funo obujjanjabi ebintu ngebyo kwakati sawa zino wetaaga sente za kulongoosa mu ddwaliro nga woyogedde toyina sente tebakkolako oyinza okusipootinga omuntu n'ogamba ntanze nandiyagadde omuntu bwati ne bwati ankwatireko bannongoose kuba okimanyi obulamu bwe bugagga so yogerako n'abatulaba yagala omugera kisanyambe ankwate ku mukono bantaasi bandongoosi tulina gw'okowodde yenna kaakati olina ku nnamba y'essimu sirina simu kaakati gw'obeerawo otya mu nju oli bw'omuyo tolina mulabukondi sirina tolina muntu yenna gw'obeera naye mu nju kuzikulu kanje kuka kw'obeera nako koka kaliko wala sema ngoyo karasi obulamu bwe butyo tutambuliramu subira bali eyo embeera mugirabye vidiyo mugiraba omukadde ono tali mu mbeera nungi asaba obuyambi bwonna ng'ali eyo asobola omukwatirako ne bamulongoosa nadda engulu kuba mukimanyi nti obulamu bwe bugagga bw'oba tolina mirembe tosobola kubeera bulungi mu nsi eno so nsaba abali eyo naye nga tolina gw'omanyiiyo yandikulu Katinga program ene ya Voiceless nga tukuba tochi mu community nga te mukimanyi nti community wetabeera ntebeekevu ddala n'ebiri eyo abali waggulu nabo tebabeera na mirembe kati saawa zino omukadde ono gw'olabye embeera gyatotoddemu ebifaananyi mubirabye olubuto engeri gye lulimu tayagadde kusupootinga muntu yenna out there nti amuyambeko wabula nze nga nze nsabye era esimu yange eyitaayitawaawo mujagiraba bw'obanga ddala okwatiddwako ku nsonga eno nsaba onkubire ku ssimu tusobole omutuukako mu mbeera eno asobole okufuna emirembe asobole okulongoosebwa obulamu bwe bugagga bannange ale nkimanyi nti Uganda si baavu oyinza okukaaba obwavu nti ndi mwavu mu nsawo siinaamu naye nga waliwo yeebakira ziddoola ali eyo yenna ng'olina omutima omuzira kisa nga naawe embeera eno ogirabye ddala n'okwatirwako nsaba onkubire ku ssimu omuntu ono tumutaase mwebale kubeerawo mwebale kwekuumira ku Voice to the Voiceless puroguraamu yaffe enungi n'omwanjuzi wammwe Baby Rosette Atatya Biduduma mu ggwanga Uganda mweraba. ETV, your will, your choice.